Tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera katusubire muri bulungi nyo muri mutya mikono jange mena abawaya kadde kamwe ne muti following amukola kya kabi nyo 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 umuntu myambuza ne ema lwaki totubulira ko ku video ifya kuzake ana ningamba kakati okwogera ku ifya kuzake it's a must kale mwena mbala msiza ni ngilo babu zako nze waswa Emmanuel. Mbeda ku lifestyle nga bulijjo. Anonyo mfunda ku waswa Emmanuel. Ugandan lifestyle. Facebook page. Jitilo kwe sangeyo. Noje ntogera ku mitubia plots na mataka. Ya jangu plots weziri. Na mataka kunage mso gula wegari. That is ngatufude mloku downi. Ngatuze mota mblo ulonji. Weja kuwa mudamu zifune as usual. Katandikira wanoe njini. Plot umolo zifune. Ndoge nate mlozi construction. Ye kuzimbire nju. Kuziro musafu. Mnana mnana. Chinana mnyansafu mchenda mutano. Tujabe wa Zabaros for the sponsorship they are giving us. Bakula chamani. Zake, ya, umsajama zake wa people power yesa kati. Tunonyole ganoko katono what is happening na bichi ywa deo. Zake ono, bambi unakuluwa lero motufu. Na angi mpuli ya gagala kumpita mwa maziga because of what I've seen. This guy, embeda jarimu eri too bad. Alimu mbeda a state of misery. Man, baru teza ke mkoti nga ringa maiti. La, haula. Mugana wange. Onorodi, alimumbera mbinyo. Depending kumbera jatumula bie because tetuliba sao fabamu. Na yena osoro kula banoga anti mutufu ono. Siye zake kutumanyo wabrijo. Zake ono, lera jidua kudwala ya Iran, Uganda. Baita Iran, Uganda. Lilia unagulu. Enteka teka zaba deza mirundi yebidi. Baru ya ziba zake, basari government yete zake. Agenafu nobu janjabi. Munange wakutuse okubanga twali mu mudde kwa zade ntekateka ngabiri musanvu onaku lwalero abadde ino kubanga ali either mu koti obanga bamutadde kale aba Iran Uganda Medical eyenagulu ne bakola order zake atwalibwe Zambia okwongera okumujanjaba okusinzira ku kiwandiko Bobby Wine kyatadde ku mukutu wa social media nga kiraga nti zake abadde mulwadde nnyo tuwane kisenta kyaswana kutemya munye zino tachaswa kulaba bulungi. Because adi afuna chabaita generalized forced trauma like that. Kagambo karuzungu nyo na mube la buko sefuko buongo. Ubo wongo buongo buongo sensi ingabu liche mkato. Buongo buka sabu zikira muko sensi zimu solo kufa. Kati muna ange, lodi ono, nga wana buko ifana nebe muku bio, nga bia antisa. Oda yaba denti, agende, ayibamu referenze agenda Zambia, na ye muna ange, polisi, na abafuna njizwa kwecho, bakutezake bulambirira nga bamukulugusa mu koti ennakawa awe tugera bamutwadde na katanda nga tamaina kiri kunsi nga ali mu pule you know nga ina Allah my God zake embera mwabadde ebadde yenyamiza sagala nkulimo msajja mu pepa mbera jabadde mwe badde mbi nnyo nga bochulira nnyo ne bamutwala mu koti ne bamutwala ke misango jo bamvunanye jona. Uluvudao, ni mamulekeza, jima mamulekeza. Mwumfuna. Unutisaka na mwela virenti, echa mkwasa, kuwari, echa mkwasa, kuwari kugaba mmele, na kudifainga vila gilwe president wekuanga. Mbu, ukusinzi ya jima msanga, ebuswa bulongo, mtiana, chigambi kwa nti, yali agaba mmele, anga agaba kilo, anga pili pili zo mchele, mvira wa greeni, nesukari, of which President Museveni, yali agaana okusaba ku mategezo tutambulirako. Yali agaana abantu bonna abali ku kikwekweto eky'okugaba emmere. Yabagamba balina emmere, kwata emmere ogitwale mu National Task Force. Ekola ku bya corona, so si kugaba emmere ku kyalo. Then ono n'agaana n'agaba emmere mbu kye kyamukwasa era kye kimusibizza okumala wiiki emu n'ambirira n'okutuwa okutwalibwa mu kkooti nga tategerekeka. Nga yenna alinga bw'omulaba mu bifaanani. Oshitegera so zake mbera ye probability badde nungi sagala nkulimbe za tuwe uze naye mzee wa Emmanuel.